ate n'omuntu eyali abakwatiridde kuba tebannabyogera yabagobye bebekulu munnange birungi si birungi. Palaso ali eno olubozi munnange ate lukutte akati ali wali ne Great Icon eside eno byengenda okubeera nga nkulagako ko maaso awo kosaate ne Alien Skin alaze etabbu eside eno kosaate ne Fikigaza naye munnange abaddeko munnange ate eside eno abadde n'oluboozi munnange ate lwali mu kwogera ne mwana muzi munnange ate Great Icon eside eno pampita Jaminati nsinza ku Jaminati Yogi kansuke nkutegeeze nti nno kasita obeera nga tonaba kusubscribinga osubscribinge kosaate n'okulikinga video. Kakati nno kansuke munnange ate nkutegeeze nga bwe mbadde nkutandisizza wali munnange ate mu kutandika nti Palaso abadde live kosaate ne Great Icon akatambi kano oba live eno munnange ate ekutte nnyo vibe ku mukutu munnange ate ogwa TikTok. Nkugambye nti nno munnange birungi si birungi amumakati naye sigenda kubeera nga njogera bingi kansooke munnange ate mbikuweeko ebibadde bitambula mu katambi kano. ate n'omuntu eyali abakwatiridde kuba tebannabyogera yabagobye bebekulu yabagobye anti bebekulu bafaanagana bonna be bamu bebekulu bafaanagana twamukuba endongo eno n'addukayo ayina kwekwata wali ku mpagi ya mukulu naye kati neneebuuza kati bebekulu asipiya headinga campaign kati campaign gya asipiya headinga agenda kuyimbayo albamu eno empya gye yaziteredde ekintu ekyo kimbuzaabuza naye ne ŋŋamba weewaawo namulaba nga njogerako bebekulu yajjanga ewaka ng'oba nina emyaka 3 omanyi ng'ayingiri kiringaze kati kunyigira aba nyinza omunyigira kugamba alabika bwe yansanga ekawempe wali nga nzanya dduulu yali alowooza nja sigala awo kati bafaanagana emboozi zifaanagana bebekulu ali ku lofiiti gwe kiki kyonyumya omumanyi oyo awo tomunyongera wabula bannange Palaso tagwayo munnange nga bw'owulidde esayidi eyo ffe tuliwo munnange ate okubeera nga tukutegeeza ebigenda mu maaso ku baselebrity bo esayidi sigenda kubeera nga ndwawo ko awo kankwongereyo ku wali ku Alien Skin. Alien Skin ayogeza munnange ati abantu obwama yagenze mu kupafominga ku kifo ekimu naye abadde ayambadde red kati olwokuba nti nno abadde munnange ati ayambadde red byonna byabadde ayambadde awo byogeza munnange ati abantu obwama naye gwe walabye Alien Skin wanyumidde mu lwedi gwalaba omuntu w'abantu gwalaba essanyu mu bantu Alien Skin wankola bubi nnyo okwambala yero ono we tukwagala wano nga womanyi munnange ate social media esayidi bibadde bitya nga boogezako munnange ate okulaba abakuluma baliwa abayaye baliwa temugamba tushoyo abayaye temuli ba student kale nasomanga nawe abakuluma baliwa abayaye baliwa temugamba tushoyo abayaye temuli ba student kale nasomanga nawe namago mu katambi ako akabadde kakutte munnange ate vibe ku mukutu ogwa TikTok bwe ntyo nno munnange ate bwe mucekinzeko omuyimbi munnange ate Alien ku sayidi yemu nga nkwongeddeyo wali ku sayidi yemu nga nkwongeddeyo wali Fikigaza abadde munnange ate wali ne taano we babadde boogera wali mu katambi kosa ne Great Icon bibadde bitya kansoke nkuwe munnange ate embeera nga bwebadde. Ndi wano n'omuyimbi wange Fikigaza to the world naye nga abantu bwe bakwagala nnyo bafaani bo gye bali eyo baako obugambo bw'obagamba bagala nnyo boyi wange mbeeraki jasi era ffe tukwagala nnyo era nabo bali eyo mu bali baguwulira balinda kikyozzaako tikitoko z'abantu bali mu zibaani nga tulira na busungu mwawe mukunyumiza biboozi tikitoki kye bazikola naye baleke ezaffe abagaaza
bajjeyo akawunti z'abalala bazisibe akawunti bazitwala naye kati akawunti batwala akawunti kwa akawunti kiwaniki ani akulira tiktok ye muyimbi nno munnangate Fikigaza mu katambi ako akabadde kakutte akati nno bwenti munnangate bwe mucekinzeko esayidi awo nja kubeera nga nkuwa munnangate update yonna enaaba efaayo ku muyimbi wo munnangate Fikigaza gwe kasita obeera ng'osubscribinze ebisigadde byonna munnangate bitwekere tujja kubeera nga tukuwa update